Mu background newaka. Kakati olusuku olwo, amini eggwatiro eryo lyetwakolerangamu, okugamba nti nno ogenda wayunjanga ettooke ku lusuku olwo oba yonna gy'olijje ng'olireeta okumpi naki. Newaka, newaka ye nga musobola obwatira nga mulinawo olusuku olwewala newaka. Olwewala welwabanga ettooke teriva, teriri kumpi n'olusuku lwawaka, yonna gye walijja nga olwalireetanga walituusizanga mu ggwatiro okusobola okuteekateeka ettooke eryo, okusobola okuliwaata, okuliggyamu emmere gye twabeeranga tugenda okulya awo wennyini. Katwejjukanyeemukko, mwakolanga biki nga mugenda owaata emmere? Bwe twabanga tugenda okuwaata emmere, twasalanga ebyayi ne bibeera kumpi, twabeeranga n'ekibbo nga bw'olaba ekibbo ekyo, ate ekibbo ekyabanga nga tekiriimu, nga kirimu. Kale nnyabo, gyebale. Oliyunja. Kannyonnyolemuko mu kuyunja. Bwe twamalanga okuyunja ettooke eryo okuliggya ku mugogo, twalitemanga mpola mpola ne likka wansi ne tulitemako ku kikolokomba kiri. Ekikolokomba kyeki tugambe kyekikolo ekikwatagana n'ettooke okuva eri munda gye lyassiza okusobola okuliwanira. Era ku ttooke olwo kwabangako empummumpu. Empummumpu tugambe nti kyekyabanga ekimuli ettooke eryo mwe lyakolanga ki, mwe lyava, era bwe lyamalanga okuggwayo. Naye byonnyonnyola omwana w'ennaku zino asobola obitegeera? Omwana w'ennaku zino, nti kakati nga bwe tuli nti tuli mu Buganda ate nga twazze kulaakulanya lulimi Luganda, nga Minister of Gender mu ggombolola lya Wakiso Mumyuka, nga Ssaabasajja Kabaka yasiimye, sisobola kutuulira kifo ekyo ne sitakikozesa kunnyonnyola butya obuvo n'obuddo obw'ebyobuwangwa n'ennono bye twalina mu Buganda okusobola okubikwasaganya n'akaseera kano. Kwegamba gweyagala kuyigiriza mwana ku byakufumba? Njagala kuyigiriza omuntu yenna ali mu Buganda nga njagala amanye gye twava. So kakati bwe twamalanga okuyunja ettooke eryo, ng'olireeta ng'oteeka mu ggwatiro, ng'oteekateeka ekibbo wabanga wakitaddewo dda, ebyayi nga wabisaze, endagala nga weeziri, endagala nga weeziri. So kakati bwe twamalanga nga ng'oyalirirawo bulungi, wabangawo akalago. Akalago kabeerangawo mu ggwatiro. Simanyi oba wenjogera kalago. Akalago kyeki? Akalago kabanga nga akawempe, kyabanga nga omukeeko gunakyo nga bakiruka bulusinga era bakirukisa either bakijja mu nga kwe mutuula. Nga kwe tutuula nga tugenda okuwaata. Kati mwegala ennaku zino mutuula ku mikeeka? Ennaku zino tutuula ku mikeeka. Na ntebe? Na ntebe. Kati totadde, lwaki totaddeewo ntebe? Emmere twagiwanga ekitiibwa kuva dda, ng'emmere gye tuba tugenda okulya n'okuwooma n'okusobola ogiweesa ekitiibwa, twagiwanga ekitiibwa. Nga lwaki ennaku zino amaka gasattulukuse nnyo? Ogenda n'osanga omwana ow'obuwala oba omukyala nga addidde ki, addidde entebe oba akatebe buno bwe bayita oba malaaya afumba. Omwasajjute. Omwasajjute obwo, n'osanga ng'omukyala asutamye bw'ati mu mmere. Emmere yawe wabanga ogiweebudde. Era teriibwa. Nga tekisoboka. Omuzadde ow'obuvunaanyizibwa yalinga tasobola nakusa, tekyabanga nawo, ogwo gwalinga muzizo ddala. Bwe bakusanga ng'ositamye busitami, bakukola ki? Bwe bakusanga ng'ositamye busitami, wabanga mwana nga bakukuba era nga bakugunjula. Kati kino kyogenda okukola, kino kyogenda okukola kye bayita batya? Kati kino kyeŋŋenda okukola kye bayita okuteekateeka emmere. Kati mmaze okuyunja ettooke lyange bulungi, ndisembezza, neŋŋenda olikola ki, ndituusizza mu ggwatiro, nteekateeka nti olwo kati ŋŋenda kukola ki? Kuwaata mmere. Ŋŋenda kuwaata mmere. Ettooke lino. Ebintu bya Buganda nabyo bannange. Nga bw'obiraba, ebintu bino tebyabangamu kwekaanya. Obuvunaanyizibwa wabulaganga okuviira ddala eno nti ne bwe banaaba bagamba nti wa muwala, muwala wa gundi awo mufumbi, mufu, muwala alina empisa. Twawatanga, twategekanga emmere eno, era nga bakugamba nti kati nga wano eno okuweekulako buno obwayi buno obw'ebbali nakyo kyabanga kikulu, era nga tolina bulekako. N'obuggyako bulungi nnyo, n'oteekateeka emmere yo bulungi nga bw'olaba wano. Omukyala ate ogenze, obadde omwagala anti ali mu kubasomesa. Jangu oyiga ofumba. Jangu oyiga ofumba, kubanga yemwe bennyininyini be twagala okukola ki? Okuyigiriza. Temumanyi kuwaata mmere. Lozi, Lozi. Lozi, nawe jangu oyiga osaanika emmere. Okozinze emikono. Osibye otya erinnya? Bulungi, wasiibye otya? Omanyi owaata emmere? Omanyi okuteekateeka? Bakuyita kusiba mmere, kuteekateeka mmere. Eh. Eh, kati jangu minisita w'ebyenfumba kukwatemu. Minisita w'ebyenfumba ndi wano, emmere gye mubadde. So mama, simanyi oba obadde ensonga yo y'amangu mangu. Mpitiramuko katono ndabe butya nyinza okuba nsobola okulifaalinga. Twatereezanga ebyayi byaffe bulungi ne okusinziira ku bungi Kati bw'emmere. Kati awo entuula eri etya nga muwaata? Entuula eno twatuulanga bwe tuti. Omwana oba yasobolanga okufukamira bw'ati, n'afukamira n'ateekateeka ebintu. Kati kyebayita batya mu Luganda kyoli mu kukola? Kyendi mu kukola kati, ndi mu kukendeeza ku byayi bino. Ebyayi bino twabisalanga okusinziira ku bungi bw'emmere gye tugenda okukola ki? Okufumba, kuba ewaka ffe twabanga bangi. Ewaka nga tuli abaana nga 12, so omuwumbo gwabanga munene. Naye kati essaawa zino, okulagako ku muntu yenna yenna ali wano mu Buganda ayagala okuweesa Obwakabaka ekitiibwa ne Buganda okutwaliza awamu, so oba osobola okukola bwoti, kati otegeka ebyayi okusinziira ku bungi. Kati kino kyebayita okusiba emmere? Kino kye bayita okuteekateeka, okusiba emmere ey'omuwumbo. Eh. Gye tugenda okuteekateeka gwe bayita omuwumbo. Naye mu mmere eyo omubumbo just mmere y'amatooke yokka oba n'emmere yonna osobola ogisiba? Emmere yonna osobola ogisiba, kebe nga muwogo, era twamusibanga muwumbo. Ng'olumala ng'omuwumbo ogwo gwayambanga ekyayitibwanga omuwumbo, eguba gwa matooke, I mean gwa muwogo, emmere eyo enkalu, oba lumonde, oba ndaggu, oba kyetutumula, oba amayuuni ga bwayise, oba amayuuni ga kkopa. Ekyatuyambanga, ekyatusibisanga omuwumbo ogwo, gusobole okuba nti nno kyangu nnyo gujja gusitula bwe guti, nga bamaze okugugira, ogusitula oguteeka ku lwaliiro nga mugenda okukola ki? Mu kiseera eky'okujjula, olwo lwe baayitanga olwaliiro oba olujjuliro. Olujjuliro ng'okisitulamu omuwumbo gwo bulungi n'oguteeka ku ki? Ku lujjuliro. Kale. Yamanko. Kale ate bwe guba matooke, era sitiiro era bwe kiri, okuganyiga, ogunyiga bulungi nnyo omuwumbo ogwo, era n'ositula ng'okwata ebyayi bino bulungi bwoti bwoti, nga bw'olaba bwoti omuwumbo ogwo nga gwabadde gumu, n'ositula n'oteeka ku ki? Kulwaliiro. Juliro. Abantu ne batandika n'osoosootola, twayitanga okukola ki? Okujjula. Kale abaana abawala mwenna, buno obubaka bugenda gye muli. Mugenda eyo ne mukomawo wano, ne bakuwa ettooke oddiwaata, nobanga akutte muwogo muwaata, olinga atema ekiti. Ate mu kaseera ak'okuwaata, twabanga n'okuba nti nno twebikkangako. Mu kaseera ak'okuwaata waddiranga ekireka, oba nga toyina kagundi, oba ekireka, oba ekirago kiri kye naggambye. Ekirago ekyo kyakuyambangako nti bw'oba owaata emmere eno, eh? So emmere eno twagikolanga na bwe tuti. Oluusi twaddiranga n'ogissa ku mukono guno gw'ogiwaatiddeko, n'oteeka wano ekibbo, n'owaata ng'oteeka wano. Naye kati wano nja kukulagira wano osobola ogiteeka wano eno. Olulagala luno kikulu nnyo okutunula ne gye lutunudde yonna. Ee, wabanga nga toyina kukola ki? Kumala galutunuza buli wamu. So waddiranga olulagala luno. Osobola olutunuza bwe luti eno kati nga bwe tutuddemu eno direction. Si kugamba nti ate ojja lutunuza bw'oti. Aa, ekyo bakubanga emiggo. Kiba kitegeeza ki ekyo kuba? Obwo bwonna bwonna bwabanga ndowooza bulombolombo na bwakumanya nti nno si kumala buli kintu kumala gakikola ekintu, olina okutunulako gy'okitunuza. Zaabanga zirina okubaako endagala gye zitunula. Kati luno ng'oluteekawo bw'oti, katugambe olulagala olwasooka luno lwe bayita olwaliiro. Olusookamu. Kati olwaliiro luno watulutunuzanga bw'otyo n'osooloobyako, lwabanga terulina kwenkanankana nga bwe nja okukulaga wano. Kano akantu okasalako, then olulagala lwewayibuluza obulungi, bw'awuliranga ng'olulagala lukaluba ng'oyinza okuddamu kko n'olukola ki, n'oluyibuluzaako kko okusobola okulutereka obulungi. Naye kati tulina enkola za mirundi ebiri. Twagala kati tuli mu kyasa kyabiri mu ekimu, omulembe oguli digital. Oli ayinza bikola atya nga tazzeeyo ku nkola eri eri local nnyo, kubanga kati eno gy'oliko eri local nnyo? Eri local nnyo. Kati tuli mu bibuga, tuli ku nkola ya digital. Ayinza kikola atya mu ngeri ya digital n'agiwa ekitiibwa nga bw'okiwadde? Mu ngeri eri digital, ekirungi ebitooke tukyayinawokko. Bayitayo saakumenyeddeko ku bika by'ebitooke ebyabeeranga okumpi n'oluggya. Nzijukira ekyo Ekyo kijja kuba mulundi mulala, babeereko. Then twa essaawa eno bw'oyinza okukola, osobola obutafuna byayi okwawukana ku bannaffe ennaku zino obayitiriza okufumbira mu buveera. Bafumbira mu buveera, naye kati omuntu eyazaali eyakuzibwa okuva mu nga nze bwe nakuzibwa mu maka ge navaamu ag'omwami Kazibwe Trevor n'omukyala Nakazibwe, nani, n'omukyala Faustine Nanos abanzaala, mba mboogerako mbawa ekitiibwa kuba bankuza. So musobola, abantu abali mu bibuga, ennaku zino ebitooke bigenze bibula. Twabeeranga ne musa, twabeeranga ne kisubi, twabeeranga n'ebitooke bino ebya sukaali mbizi nga bw'olaba awo, ng'ebitooke ebyo bye binyumiramu emmere. Ebitooke ebyo byawoomesanga Endagala ezo. emmere, endagala ezo. Okuleka kati ku zino zino z'olaba zino, ennaku zino tuzifumbisa, ng'era waliwo endagala ezitalina kufumba ng'ezagonja. Baagamba nga ezo za kisiraani, tetulina zifumbisa mmere, oba ng'eza kivuuvuvu, ezo nga tetutera kukola ki, tetwazifumbisanga. Naye Nateranga okulaba nga olumu banoonyayo n'ezengedde. Ezo ezengedde bulungi nnyo. Wabangawo kye tuyita ekireka, kyekiragala ekikadde kadde ekyo. Kati nga bwegambye nti bw'obanga ogenda wata ng'otema olulagala olwo olw'ekikadde kadde ng'olwebikka wano, ekigendererwa kya butakola ki, ekigendererwa kyamasanda butakugenda ku lugoye lwewabanga oyambadde. Ensonga lwaki twaddiranga ebiragala ebyo ne tubyebikkako. Ati awo enkwata y'ettooke oddiwaata? Enkwata y'ettooke era twalikwatanga bwe tuti nga bw'olaba ndikwase, ssebo mukama wange, n'owaata bulungi nnyo. Era bwe wabanga otandika owagula ettooke, watandikiranga eno ku kyensubi. Ekyensubi oyinza okugamba kyekibwe butooke obutandikirwako eno wansi. Totandikira eno waggulu. Totandikira eno waggulu. Lwaki twatandikiranga eno wansi? Obusobola obutayonoona, kubanga abantu abamu baba nga bayinza olowooza nti obwo obutooke obutono tajjanga wawaata, watandikira ku gano amanene, buno obutono ayinza obusula, ate nga nabwo bwavangamu ki, emmere. So twatandikiranga eno wansi okutuuka ku kyengabo kino kyensubi ekisembayo eno kino Kyekyo kiyitibwa ekyengabo? Kino kyekiyitibwa ekyengabo. Kino ekiwagu ekisooka kino kyekikolokomba. Kati twakozesanga miziŋŋoonyo. Kiri kyobadde ogamba nti bano abantu baleero bakozesa batya, abalwaliro bandikoze batya? Bakozesa buti. Bakozesa buti naddala kati nga bwolaba ekyo ekikolo kya muwogo, oli agenda n'afuna egyo emiti gya muwogo ne mu katale bakitunda. Akatale ka Ssaabasajja Kabaka ekibuye nagirabayo, akatale ka Ssaabasajja Kabaka mu Wino nakola ki, nagirabayo gyegiri, ne mu butale obulala obuli mu bibuga bagenda ne bagulayo emiti egyo, baba bagikalakase bulungi nnyo era tosobola gikola ki, gitegeera. Kati emiti egyo gikola emyaka gyonna, tegyonooneka. Buli bamala ogifumbisa agijjamu. Enkola ey'edda mwakozesanga miziŋŋoonyo Twakozesanga miziŋŋoonyo. Emiziŋŋoonyo, ssebo mukama wange, gye gino gye gyabanga gino. Ate tewagutemanga n'ogukola bukozi bwoti, wamalanga gukolako gujjako buno obuntu bwoti bwoti, kubanga egimu gyabanga mibikke wano eno, ng'otemako n'eno ki emabega. N'ogukola bwoti, olwo ogenda okukola ki? N'oteeka mu ki? Mu seppiki gye wabanga. Oh, process nga mpanvu emmere okujja okufuuka emmere. Process yali mpanvu nnyo, naye kati abaakati bakozesa obuti obwo n'essaaniko n'atereka lingi nnyo. Essaaniko lyasobola likozesa n'omwaka. Katugambe kati ng'abo ob'omu Ndeeba, abo ob'omu Wakiso mu ttawuni, oba ab'Emityana mu ttawuni, Kakati ogenda basanga nga bakola ki? Kakati essaaniko eryo litereka ng'omwaka, emmere eba likyasobola osaanika emmere n'ewooma? Liba ddungi nnyo oli kasita aba ng'asobola olikuuma mu buyonjo obw'ekitalo nga bw'amala, kubanga n'eryo eryedda twaterekanga essaaniiko ne tulikozesa ng'ennaku 2 3 ne tulisuula wali muki mu ggwatiro awo kumpi awo. Naye kati balitereka n'omwaka omulamba bw'aba ng'asobola oliyonja, bw'amala oliggyamu emmere n'alyoza bulungi n'alyanika, ekitaaliwo. Tugenda kuwaata mmere kati. Kati okuwaata nagambye twasookanga ne tuwaata, twatandikiranga ku kyaki? Ku kyensubi. Era bw'olaba. Naye mwakkirizibwanga okwogera nga muwaata emmere? Era tetwayogeranga, twabeereranga ddala ku ekyo kye tuba tugenda okukola ki? Ekyo kye twabanga tugenda okukola kye twabeerangako, era ettooke ng'oliwaata bulungi, naye ettooke erisooka ery'ekyensubi eryasookanga mu lwaliiro twalitemangamu. Nga ki ekyo? Ng'ekitutemesaamu ettooke eryo, nga waliwo obulombolombo obugamba nti nno ettooke emmere eyinza obukola ki? Eyinza obutajja oba eyinza okukona. Nga kye kiritemesaamu? Nga kye kiritemesaamu esooka ettooke erisookamu. Abamu baalitemangamu bwe batyo, abalala baalitemangamu wakati bwe batyo obusimba. Era nga bw'ojja olaba nga tusaaniise, nga tuse ku gundi y'okusaaniko twateekangako empogola. Era naye kwe kuteeka empogola ezo ze twateekangako amatooke agatali mawaate. Era nako kaabanga kalombolombo akagambibwa nti emmere egenda kuliibwako abaki? Abalongo. Emmere ereme kukona, emmere y'abalongo. So twagendanga mu maaso mu process yaffe okuwaata bwe tutyo ng'era bw'otulaba bwe twamalanga. Mwatulanga bameka mugenda owaata emmere? Oba bawala mwali bangi ewaka? Twalinga bangi ewaka ng'ate tufumbira mu mpalo. Twafumbiranga mu mpalo, wabanga nga ggwe owaata nga si ggwe ofumba, banno baayinzanga okwagala okujja okukuyambako emmere, kubanga ffe enkota yonna nga bwe twagitemanga ng'oluusi tuyinza n'okufumba enkota emu n'ekitundu, kuba twabanga bangi ewaka. Nga muli 10 n'okusoba? 12, ate nga n'abayise ng'emmere nga baatugaana okupima emmere ennyo ewaka waffe. Nga kuba Ennaku zino ennaku zino ssebo emmere tupimira ddala. Ffe twafumbanga tupima n'abayise nti tuyinza okufumba ne wabaawo abaki? Abagenyi. Abagenyi abagenda okujja. Nga tetubakoze. Ennaku zino, era ennaku zino weba kkoota y'akawunga, eba kkoota y'akawunga. Eba kkoota y'akawunga. Ffe twafumbanga ate emmere gye twakubirangako oba lumonde oba muwogo, eyo byabanga byakunywera ku caayi oluusi. Naye gye bayita emmere wano mu Buganda yeeriwa? Emmere era yeeno. Waliwo emmere gye nja okugamba nti nno gye tuyita mu Luganda nti mmere asobola okubeera balugu oba kyetutu. Anti omusajja omu yaŋŋamba ye ewaabwe e Masaka kyamanyi ng'emmere y'ettooke oba n'omuceere. Naye abasigadde emmere endala bagiyita mmere engereke. Muwogo, lumonde, eyo akina nsujju, eyo bagibala nga mmere engereke. Kituufu? Eyo mmere engereke. Ye bannaaye ani? Loozi, ensujju yaffe eyo tewagireese. Leero tulina okuteekerako ne ku nsujju. Tetwafumbanga mmere ya kika kimu. Kiwulire. Ekyatufumbisanga emmere ensujju gindeetereko. Tetwafumbanga kika kimu olw'ensonga nti ffe gino emigaati gye mulaba ennaku zino, ffe si gyegyo gye twakolanga ki? Mwalya. Gye twalyanga. Ffe twafumbanga emmere nga tutaddeko nti akawumbo ka muwogo akalala ye emmere gy'okunyweranga ku gy'okunywera enkya ku caayi, oba lumonde emmere ya kunywera ku caayi. Oba tutaddeyo kasooli wansi ng'akoze ng'emizingoonyo eyabanga ya kunywera ku caayi, naye ng'ettooke. Ewammwe mu kyalo ludda wa? Ewaffe mu kyalo. Ewaffe mu kyalo Mityana. Olinga ayogera ng'olinga ogamba ova mayiro 600, omutwalo nga mulamba. Nze ndi mwana wa kumpi nnyo awo Mityana municipality. Naye nga ndi wano mu Wakiso Essaawa zino wenkolera emirimu gyange, ate era wempeerereza Obwakabaka bwa Buganda ne Uganda. Mwakozesanga sipiidi mu kuwaata? Twakozesa ddala nga sipiidi, era nga tuwaata bulungi nnyo mu sipiidi eyo, nga tewali byakwemutyamutya, kubanga wayinzanga okuba nga oyina byogenda okukola ebirala. Eyafumbanga tewakolanga mulimu gumu gwokka, ssebo Mr. Sam, Mwami Sam. Tewakolanga wewalowoozanga nti ojja fumba, wayinzanga okuba nga olwo olunaku emirimu gyonna gwogenda ogikola ewaka, ate nga muliwo bangi. Ng'ogenda waata. Ng'ogenda kuwaata, olina okwoza ebintu, olina okuleeta amazzi, olina okusimula ennyumba. Gwe kyavanga mugundi, era nga mama waffe akugamba nti tolowooza nti ogenda kukola omulimu gumu, omukazi akola guno naguli. Nga mama waffe bwatyo bwatugamba, ng'era womugamba nti nafumbye obuugi naye ebikopo biri wali biddugala, oli teyakoze, nga gamba wabadde oyagala oli era ajje naye abikole. Kola emirimu ogimale, bw'oligenda mu bufumbo bwo, ani ali ani gw'ogenda okuyita okukuyambako? Ennaku zino munnange ebibeera awo, osanga omwana akutte ettooke tamanyi na bwe balikwata, n'akawunga kennyini bamanyi fumba makolooni. Munnaye, ennaku zino zo zanjawulo. Kyova olaba nti abaana baffe ennaku zino balina endwadde nnyingi nnyo, emmere gye balya tebazzaamu maanyi. Mr. Sam, emmere gye balya emmere bwe yabanga nga egenda kuba nnyingi nnyo oba ki, twabangayo n'oluyina, ekyo nakyo tetukituuseeko. Mukwano gwange Swabi, nkutumidde nnyo Dubai. Bino bikwata ku ggwe ne Maria, nkwagala nnyo. Banange, mujje munoonye ku mukyalo ono abayigirize ku nfumba ey'omulembe. Si bino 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 tubireetera mmwe munnange, tetulina baya be tubinoonyereza. Natambudde mpaka wuuno Wakiso eno munda. Kati kino kyogenda okukola kiki? Leero kuno kwabanga kati olwo tusala ensujju eno. Nga bwe nagambye nti ffe twafumbanga mmere ya mulundi gumu. Twateekangako ki emmere endala yonna nga mugerekako ensujju. Tugerekako ensujju, era ensujju eyo twagisalanga yo eno yo tetwagiryanga mawolu. Yo eno ensujju we twatukanga okuba nga tugenda kujjula awo webagambira okugenda okunyiga emmere tugizzeeko, kubanga ffe tetwalyanga mmere nga sinyige kugizzaako. Wabanga olina okufumba emmere ate n'oginyiga n'ogizzaako. Kati ebintu bino ng'ensujju byo we twagiranga, byo twabiryanga wano mu kunyiga nga bagenda onyiga. Ensujju we twagiriranga. Mwanyumirwa obulamu. Naye kati mukyanyumirwa? Tubiraba ne tubyegomba, naye era tulina enteekateeka abantu baffe okubazza ku ntikko nga bwe tuli mu Buganda, okukomyawo ebyaffe byonna ebyakolaki ebyadiba, kubanga era ffe kati wano obeera ng'olina wano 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 ku manya leero nga Uganda bwe tuli, Buganda bwe tuli, obeera olina okukola ki? Kumanya Uganda leero. Kumanya Uganda leero. Twafumbanga tutya? Twafumbanga tutya? Twakolanga tutya? Ng'omuntu tetuyina nomala ofumba ye banene ne bakusanga watokosezza ebinyeebwa, maama emmere agizira tagirya, ate nga kyabanga kikuyisa bubi nnyo maama okuzira emmere. Taata n'azira emmere. Maama n'azira emmere. Yansangako kolumu ng'ebinyeebwa nabiyanguyiza yanguyizaawo, mbitadde mbitokosezza ku sigi kugundi ku kyoto, n'agamba, "Ani yafumbye enva zino olwaleero?" Oh, ne bamugamba nti Nannyonjo. Ai, ye yampitanga Suuza, mama wange. Yaŋŋamba, Emiggo "Suuza." egyali awo. Ai, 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 sigenda kubirya. Emiggo gyokka gye yankuba gyali gyakuzira kulya, ng'ebinyeebwa tulina obisiba mu bokisi bulungi nnyo ne tubiteeka ku mmere waggulu, naye kwolwo natokosa bitokosa, ate no nejja nkola ensobi nembisaliramu n'ennyaanya. Tunyumize emiggo, tunyumize emboozi y'emiggo. Emboozi y'emiggo, teyankuba miggo, naye emiggo gye yankuba kwe kuzira emmere n'atalya, nti kubanga ebinyeebwa nakoze eki. Omwami wo yali azizeeko ku mmere? Ani? Omwami wo. Ebyo bizibu ebyo. Tebatera kuzira mmere, naye omusajja bwatuukira okuzira emmere, ogamba eba eri etya? Omusajja, nsuubira nti omusajja ayinza okuzira emmere. Tugizira. Tugizirira ddala. Emmere abasajja kale ensangi zino ekibaziza emmere, oyinza okubeera awo ng'oli mukazi, ng'oli mu bufumbo, naye nga wasalawo omusajja omulekere obuvunaanyizibwa bwonna bwonna n'obulekera abakozi bano abalinamuko ku ssente zeŋŋamba. Omusajja amanya emmere ya mukazi we bwewooma. Nkufuna. Omusajja amanya emmere nti eno emmere omukazi yeyagifuna. Era nze olaba eno gye tuli, eno mu kibira eno gy'otukwatidde, bangi nnyo abajja nga baŋŋamba